Vraiment, crère Madure à nos compatriotes que c'est faux. Et les gens qui chantent sont disant les Bazalendo qui ont tué Kazalama comme les commandants en charge des opérations Syrax et Karuba, que c'est faux, archi faux. Et vous me voyez vous-même que je suis encore en vie aujourd'hui en date du 30 janvier 2024. Et pour amener la paix à l'Est de la République démocratique du Congo, il est impérativement de dialoguer. Et je demande au président Félix Tshisekedi d'accepter ses fils congolais et ses filles congolaises pour s'asseoir ensemble et trouver la solution. Et sinon, moi je suis en vie et je ne suis pas sur terre. Les gens qui chantent et ma famille aussi, et mes compatriotes aussi, qui sont en train de pleurer, je voudrais les Nkwanirize na te gwa mkwanu gwa fe atugubela iranga nkujukiza nti subscribe. Update kuva mu Gwanga Area Democratic Republic of Congo, Eastern Congo. Ngokuranagana kuchagena maso wakati waba yekila ba M23 na maje aga FADAC oba SADAC chigambi wanti. Abantu kati abasoba mwabidi beba Bafilidde Mubulumbaganyi obwa koledwa drones eza maje aga FADAC ne SADAC mu kitundu echa mweso. Nga maje gano aga SADAC ne FADAC nga gegata okulaba nti gabula nyisawa yekila ba M23 chigambiwa nti amaje gano gali mukozesa drones okasuka bomu wabula chikakasiddwa nti bomu ezakasukiddwa zasanyiza wa mayumba g'abantu n'ebintu by'abantu mu bitundu ebya mweso era abantu balabiseeko nga bali wansi nga amayumba g'abaguddeko abamu bakyali balamu pakaba balajana abalala nga bafudde dda ng'emirambo gye gijudde wansi emirambo gy'abaana bato ejaba mama, ejaba tata, ejaba ntu ababuli jo, banansi, badirasi, mujitundu echa mweso, jiba dewansi wevizi mbebio, mweba debabira atenga bafude mina ata bantu abalala bafuni ebisago binje nnyo bawuliddwa ko nga bakaba nga balajana nga baagala obuyambi okulaba nti basimatuka obulumbaganyi buno wabula Kinshasa yo ekyage n'amasano kubanga ekozesa drones zino zibagula kuwa China okasuka bomu mu mfo ezenjawulo mu Eastern Democratic Republic of Congo okulwanyisa abayekera bana ba M23 wabula ate kyongedde okubanga kikosa abantu ababulijjo mu Eastern Democratic Republic of Congo. Kano kaza lama ono ngali mu kibinja ky'abayekera ba M23 kigambibwa nti omukulu ono akyali mulamu bulungi nnyo mu bwaka bwe bwe yafulumya ngenda kuz'omwezi asatu January 2024 yalemerako n'agamba nti tewali chinza kule wakusanya wabayekera wa M23 nga ajukiza government ya President Felix Tshisekedi na mugamba nti engeri yoka yokuzawe mirembe mu Eastern Democratic Republic of Congo is through dialogue. Omukulu ono yagambye nti tewali engeri indala yonna yonna President Felix Tshisekedi okusobola okubanga awangula abayekera bana ba M23. Omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti engeri yoka eri mu kutesa n'abayekera bano aba M23 awamu ne government ya President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. President y'eggwanga lino erya DRC nga yaleziddwa nga President mu mwezi guno guwedde ogwa January 2024 nga yaleziddwa nga President omulonde w'eggwanga lino erya DRC yavaayo n'asuubiza n'agamba nti ensobi ze yakola tajja kuziddamu n'agamba nti yakola ensobi okubanga yagoberera ensobi ezaba amusooka n'azimbira okwo mu bulimba mu bintu bingi bye yakolerako naye nga nsobi kakati omukulu ono yavaayo ku lunaku lw'okulayira n'agamba nti ku mulundi guno ajja kola ekyenjawulo ku mulundi guno ajja kutereeza ensobi ezaakolebwa. Kati President Felix Tshisekedi yabuvuddeko juzi wano mu interview yabadde ku TV omukulu ono n'agamba nti tewali yadde n'olunaku n'olumu ne second
rwajo kirizo okutesa n'abayekera ba M23 nasaba UN African Union okuteka sanctions kugwanga eria Rwanda n'abayekera ba M23. President Felix Tshisekedi yagambye nti tajja kukiriza kutesa n'abayekera bano bamanyi nti bajasi begwanga eria Rwanda bamanyiddwa nga RDF era omukulu ono yagambye nti tajja kutesa nabo n'agamba nti abayekera bano alina okukola kyonna ekisoboka ekisemberayo ddala okulaba nti abasaanyaawo wabula yongera yajjukiza African Union ne United Nations okuteeka sanctions ku ggwanga lino erya Rwanda olw'ensonga nti kye bakola ate si kirungi. President Paul Kagame yeje buvuddeko mu January eno yavuddeyo najukiza President Felix Tshisekedi n'agamba nti ebyo byamutiisatiisa yetatiisibwa n'agamba nti entalo zino zaagamba nti ajja kola olulumba ku ggwanga erya Rwanda n'amugamba nti amulindiridde kuba yetamutidde akukazanyuke era n'amugamba nti kyona kyamwagaliza ye kyajja okufuna olw'ensonga nti ye mwetegefu nga President Paul Kagame ebintu by'entalo abimanyi bulungi era ajja kulagako ku bwereere President Felix Tshisekedi n'amujukiza nti bw'aba tayagala kulaba Kinshasa ng'eswala takigeza okulaba nti akola olulumba ku ggwanga erya Rwanda nga bapresident si bano buli omu avunaana munne okubanga supportinga abayeekera abatigomya amawanga gaabwe President Paul Kagame ng'avunaana President Felix Tshisekedi okusupportinga FDRL ate President Felix Tshisekedi ng'avunaana President Paul Kagame okubanga asupportinga abayeekera aba M23 nga wano mu East Africa n'eggwanga erya Burundi lyavunaana President Paul Kagame okubanga asupport nga ekibinja ky'abayeekera ekimanyiddwa nga Red Tabara nga kino kitigomya gavumenti y'omukulu Presidenti Evariste Ndayishimiye nguno nga Presidenti w'eggwanga erya Burundi. Ng'obutakanya bw'obukyagenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo abantu bongedde okudduka maka gaabwe abamu tebakyamanyi eka ne mu kibira olw'ensonga nti obulumbaganyi bukyali bw'amaanyi mu bitundu eby'enjawulo mu Eastern Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.